kugera kwa Allah tabaraka wa taala. Ilmu Allah alladhi la yattali alayhi ahad, kwe kumanya Allah kwe yesigaliza teri kiyinza kumanya wadde la nabiyyu mursal wala malakun muqarrab, si nabbi yenna mu bannabbi ab'ebbeeyi oba bamalayika ab'okulusegere, ekyo beta qadar. Era ng'esinga kulabikira nnyo mu bintu bitaano, okugera kwa Allah kulabikira nnyo mu bintu bingi, naye yatumirirayo bitaano. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, Allah tabaraka wa taala alina ebisumuluzo byayirimu byeyesigaliza nga teri abimanyi. Mu hadithi ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu kitabo kya Sheikh Bukhari atugamba nabyo bagamba sallallahu alaihi wasallama mafatihul ghaibu khamsun la ya'lamuha illa Allah, ebisumuluzo byayirimu etamanyikiddwa biri bitaano, teri abimanyi okujjako Allah tabaraka wa taala. Amakulu ebisumuluzo ebiggulawo eriyirimu eyo Allah byesigaliza. Aya esoosa eri mu suratu An'am, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Kati bwe yatuuka mu suratu Luqman ng'eggwako n'abitematema, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Ebisumuluzo byayirimu eyo Allah gye yesigaliza ebitaano. Ekisookera ddala inna Allaha indahu ilmu as-sa'a, ebikwatagana ne yawmul qiyama, irimu y'essaa Allah gyesigaliza. Tetujja kugiddamu, twajogerako mu wiki ewedde, al imanu bil yawmil akhir. Teri amanyi yawmul qiyama yaddi, programu zayo zigenda kutambula zitya. Nga bw'oyinza okugamba nti nze mmanyi bategeka embaga, abakobe basooka ne kuddako bajjajja ne kuddako basenga, omugole najja mu kifo bwekiti, kati tulizaako. Teri amanyi bya yawmul qiyama programu bwe zigenda kutambula, wadde malayika efuwa eŋŋombe tebimanyi. Yawmul qiyama egenda kubaawo ddi, nnaku z'omwezi mmeka, teri abimanyi. Eyo ebisumuluzo byayirimu eyo yonna yonna, kubanga eyo package nene, ebisumuluzo ebiggulaawo Allah byesigaliza. Ebisumuluzo ebyokubiri byeyesigaliza al-ghaib, enkuba. Toyinza kumanya eno tonnya ddi, tosobola kumanya nkuba egenda kutonnya ddi, kigero ki, egenda tonyera buwanvu ki. Oluusi era ebire ebikwata netatonya, oluusi eraga sayinizi zonna netatonya, ate oluusi nebagwako nga teraze. Wa yunazzilu al-ghaytha, al-ghaythu yenkuba ey'omugaso, al-mataru yenkuba erimu adhabu, ebibonerezo. Al-mataru yenkuba ekosa ebimera, abantu n'ebisolo, ate al-ghayth yenkuba egasa abantu, ebimera n'ebisolo. Tulaba Allah bwe yali atunyumiza abantu ba Nabi Lut alayhi salam, n'atugamba nti wa amtarna alayhim matara fasaa matarul munzarin, nembatonyeseza enkuba, sabakuba. Enkuba yali mbi nnyo, amakulu yali adhabu. Al-ghaythu yenkuba, al-mataru yenkuba etiisa. Yinza okuba kale nga tebakosezza kusula bizimbe na miti, naye waliwo enkuba etonnya ne mubeera kwa zikaali, nga muli kwa zikaali enekya, ennyumba zinaasigalawo, omuyaga mungi, laddu zibwatuka, ebimyanso ne bisala. Naye al-ghaythu yeetonya nomo, tonya mpola, tebaawo na kweraliikirira. Egyo bayita al-ghayth. Ne programu zombi ez'amataru ne ghaythu Allah yazirina, ffe sinaako nemu.
yabyesigaliza wa ya'lamu ma fil arham ekibusunze kyokusatu Allah yamanye ebiri mu nabaana program yonna ey'okuzaala Allah agyesigaliza tewaliyo musawo dokita omukugu ennyo ayinza okugamba nti mutabani wo mu bulamu bwe ajja zaala abaana 6 oba muwala wo ajja zaala abaana 4 nga kuliko abalongo taliyo kubanga programu y'okuzaala Allah agyesigaliza nawe kenyini tomanyi bwogenda kuzaala owasa omukyala asukako 1 2 3 naye nga tomanyi baana bwogenda kuzaala Allah yamanyi programu y'okuzaala yagyesigaliza n'ebiriyo munda programu nga bwetambula mu lubuto lw'omukyala mu nabaana eyo Allah agyesigaliza weebuuze akawanga kana akagumu bwe kati akali mu mutwe mu lubuto lw'omukyala kavawa ne kayingiramu akawanga baketa skull kagumu nnyo kyekimu ku bintu ebigumu ku mwana Adamu kayitawa okuyingira mu lubuto lw'omwana omuwala oyo abadde asoma senior 4 ate ne kataba kamu eyo programu Allah agyesigaliza jalla jalal ebisinzo bya irimu ebirina tiriyo nabbi abimanyi oba malayika enkulu tizimanyi programu eyo abadda irimu eyokuna wama tadiri nafsu madha taksibu ghada omwana Adamu tayinza kumanya changes zigenda mutukako enkya ebigenda okutukako enkya tobimanyi kyomanyi zi programu zo ez'okola buli kanaku nsale subuhi fune breakfast nkwate boda yange ngende ku mulimu nzigulewo edduuka ntule mu ofisi yange ebyo bimanyi naye bipya ebigenda okujja mu bulamu bwo ewaka boda kanakuba ebipya ebigenda okujja mu bulamu bwo enkya teri amanyi ogamba enkya ategeeza dakiika eziddako kati kubanga tusobola okubanga tuvaana mu ddalasa nga luuyi Allah byagerera ebigenda okutuukako eyo programu teri alina bisunzo byayo la nabiyyu mursal wala malaku muqarrab si nabbi yenna bannabbi abaatumwa oba malayika ko malayika abali ku lusegere nabo tebabimanyi ekisunzo ekyokutaano wama tadiri nafsun bi ayi ardhin tamut programu y'okufa omwadamu tamanyi gyalifiira alifa bulwadde eki era biribaawo ddi abadan tamanyi kiriyo kitonde kyonna kimanyi programu eyo ey'omwana Adamu alifa ddi wa bulwadde ki nebyo ebisumizo Allah byesigaliza nabi java tugamba sallallahu alaihi wasallama mafatihul ghaibu khamsun la ya'lamuha illa Allah ebisumizo ebikulira irimu etamanyikiddwa biri 5 teri abimanyi okujjako Allah nabyogerako mu Quran mu An'am ate nabiddamu nabinnyonnyola mu suratu Luqman ngegwako nabitematima kimu ku kimu lwaki tulesa ensonga zino yirimu ya Allah tabaraka al-qadar okugera yirimu ya Allah tabaraka wa taala la yaqali alayhi ahad teriyo kitonde kijiyingiramu yagyesigaliza kibaite okugera kati bwotunulira embeera ezo zetukonyeko zonna zitambulira mu kugera nozala baana bameka Allah beyangerera olifa ddi Allah lweyangerera olifa lumbe eki Allah lweyangerera al-qadar enkya biki ebiyinza okutuukako ninze Allah byagira ayinayo neyirimu endala naye ez'ettaano zezikulira la yatala alayhi ahad teri kitonde kyonna kiyinza zimanya okufa ye programu ekyasinza okubonyaabonya omwana Adamu ate nno ziri programu ziri endala ezisoose nnya ziri kaliko okusinga eyo nzibu nnyo era wakubanga waliwo osasula ssente n'osigalawo bandigaggawadde
kubanga buli yandibadde apakasa yandibadde atwalawo ssente n'ebyokuwerera abaana oba bandibivuddeko nga biringa bya airtime oba yaka tutukako ssente nga bakongeza obulamu. Abo bandibadde mu department eyo bandibadde bagagga. Ani yandiyagadde okuva wano niyo tuka ebuwarabu nokulaga prince mugagga muvundu alina okugenda. Buli kyonna kyasaba bakitikkirawo okuva mu America oba okuva Bulaaya ne bakireeta nga kiri origino naye alina okugenda. Oluusi akutuse aweddewo agalwadde gamutamwanya bamulongosa buli kaseera batereze kano batereze kali ate ne ssente nnyingi nazo ate ekibonerezo omuntu omulongosi mirundi 15 wano watana nakala bulungi ate ne basalawa tulina kyetulengedde ekiri ero wiiki 2 ne baddamu ne basalawa saate omunaku batalina za musalaasala ezo sigala busigaza kyokka ne waliwo mubagabaaga ebyo byonna ate era n'agenda. Okufa Allah program yagyesigaliza era kyatukola bulungi nnyo kubanga omanyi olunaku lw'onoofa ya rabbi kyandibadde kirabika bubi. Abamu wandigenza okufa mwenda kilo 5 okweraliikirira abalala banditamye ndibadde n'empisa embi anti ŋŋenda kandi buli kyange kyenina abaana tujja kubalekera maali buza wiiki 2 njala kulya buli kantu kati naye Allah naddira okufa n'akutukweka oli wa matiriyo mitayimba musawo za semiti tokyaweza wiiki kyokka ozimba nnyumba ya kalina mwogenda okuwangalira obulamu obuddako naye nga toweza wiiki mu nsi matiriyo waffe nomala omutuyirawo gwe nositula safari famire nemutetenkanya tumutunde oba twongereyo ekizimbe ky'omugenzi kama kala baadhi alhukama ng'abamu ku bagezi abasalafu salihin ne batugamba yujibuni ibn adam yahtamu bi umuri dunia omwana adamu embeera ze zikwewuunyisa assessira ku duniya emaze omukuba omugongo ate kabuli emweyolekedde mu maaso natagiwasira kubanga buli lukya esembera wano buli lukya ekusembera wa awo wotunudde mu maaso wotunula ng'otambula buli lukya weesembera eduniya emaze okuyitako ng'ekuweereza ne kajjambo ffe gye tunaayiza netugiwa obudde obutagambika ate ibaada egenda okugasa mu kabuli wano n'ogiwa eddakiika ntono bwe bakutubanga eyo ne bawanvuyamu oba babajja waabo tuli ba businessmen twagala genda mu katale kutuba ewanvuye nnyo eduniya okyajongera obudde yo yakusiibula dda tekyalina programu naawe kabuli erina programu naawe tekuli mu birowoozo kabuli ekugamba nti munaye nga nsembedde sawa eno gyeno nkyakola programu za duniya. Abi Dharri al-Ghafari bamutanga Junda bunu Junada bamuzala Madina sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulwanyi namige bamutanga Abi Dharri al-Ghafari oba al-Ghifari fihi logatan kyatule emirundi ebiri Abi Dharri al-Ghafari oba Abi Dharri al-Ghifari byombi bituufu yakyaza omugenyi ono sahaba omugenyi tabi nyini mwakyaziza sahaba yalaba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omugenyi azze tiyalaba ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalaba ku sahaba kati Abi Dharri yali tali bubi mu byensawo sente Allah yali yazimuwa omugenyi yatuuka mu nnyumba fajaala yaltafit yaminan wa shimala natandika okumagamaga mu nnyumba ddyo kono ennyumba ya munna mukyaziza nemwewunyisa paka yamugamba yalaba kimususeko namugamba nti aina mataukum ya Aba Dharri ebintu byammwe biruwa
ate omusajja olwedda amanyikiddwa alina kasente n'amugamba ansa gye yamuddamu yeraliikiriza yamugamba nti ebintu byaffe biri mu nnyumba eri empya muteekateeka okugenda yaani alqabr nga tegeeza ntaana wata salafu salihin ebintu byotalaba wano katugambe firiji, tv, dining table, sofa set n'ebirala ebira mu maka mu ddiiro ebitandikirwako emanyikiddwa naddala ku muntu allah gwadde kasente yamutegeeza kutegeeza nti ebyo biri mu nnyumba empya mututeekateeka okugenda essaawa yonna. Omuvuka n'amugamba nti la budda oteekeddwa okuba n'ebintu madumu tahahuna ebbanga lyomala ng'okyali mu nnyumba eno mwandibadde mulimu ku bintu. N'amugamba ekigambo ekimalako enviiri ku mutwe inna sahiba albayit la yada'ana fihi, okuba n'ebintu nga ndi mu nnyumba eno si kibi, nyini nnyumba eno tanzikiriza gibeeramu, teyambulira aginzijja muddi kati nteekemu biki, wabula eri ennyumba nkakasa nti gyeyo ngigendamu kyolaba mbiteeka eri nyini nnyumba eno tanzikiriza kugibeeramu kuba teyambulira ddi lwe ngifuluma nekanga bwekanzi nga njiri bweru. Abi Dharri al-Ghifari radiyallahu anhu warda kikyategeeza nti nyini nnyumba tatukkiriza kuteekamu bintu. Era lwaki ogula firiji kibi? Bwe ngula entebe zange ez'essente nnyingiko nenzisa mu nnyumba kibi? Nedda, era si musango, bali kyetwagala. Naye abasajja abasalafu mu ngeri gye bategeera Quran ne hadithi eyaabwe endala nnyo ku yaffe. Yamugamba nti nze n'omukyala wange gwe nawasa tusinga kutegeka ebintu byaffe mu nnyumba eri, nga kyategeeza essente zetwandibadde tugulamu sofa ne dining table ey'obukadde obusatu nti tuzisaddaakamu tujja zisangayo eri nga waliyo sofa ne dining table eri. Tuli fenna abo bategera okufa, nyini nnyumba eno tatukkiriza gibeeramu. Era olaba landirira omugamba nti mpa notisi singa bujja ku makyana landirira najja fuluma mu nnyumba yange olina amateeka omusiba alina okuwa notisi. Allah tatuwa notisi khalas wekanga wekanzinga ennyumba gikoze eki. Abamu tebadda nayo anti mu nkola y'ekiganda bamuzeeko ka mu nnyumba ye musalafu tukuzaayo kiki emuluka emukubye mwite ku muziki tumunaze tumusalire tugende enkoowe toddayo. Eyafulumyeyo n'ebigere bye bibiri nga mulamu atambula. Bamashekhe baffe bonna bamasasi ate baddayo rahmatullahi alaihim jamia, tebaddayo yenkola ey'obusiraamu so simba omuzeeko mu nnyumba ye ate alina kuyita mu mulyango gw'emiryango n'omuyise emmanju olutalo lubeerawo olusufu tebakukkiriza abaganda eŋŋumi tekaaba lwaki omuyisa mu manju alina okuyita mu luggi lwawa y'emiryango. Naye okufa Allah tabaraka wataala yakukola n'okwisigaliza irimu yaako era nga kyekisinga obulungi gye tuli. Allah atulondera ebintu birungi. Teberezaamu ng'omanyi nti guno omwaka gwe tuyingidde 2018 2017 sigumalaako. Buli byongera okusembera tomanya naye engeri gye yakikolamu bwatyo kubanga twagala nnyo tetumanyi. Atakyaweza wiiki akola programu za myaka 10, programu akola za myaka 10 nga takyaweza wiiki. Si kibi kola, naye kikulu ennyo al-ihtimam bil-qabr. N'entaana giwessira, entaana giseeko essira tekuli wala, kubanga abavubuka abato balowooza nti kati bwe byayogera bigamba bano abalina envi n'enkanyanya. Tisiraba nko kabuli limbo gye baawudde nti for adults only, nti wano waziikwawo bakulu bokka. Eva limbo gyeva yenkana bazikamu buli myaka kebe royo nga limbo eri royo myaka gyonna gikola ki
tebabyawula nga mu programu zendala batera okwawula nti wano wabakulu naye awo tewayawula kulwaki emyaka gyonna gigenda tewaliwo mwaka gitakola ki gitagenda yonna gigenda al ihtimam bil qabr saba Allah tabarak wa taala tuwe essira okubanga tukolera entana yaffe na ngakati ebisumulizo ebyo ebitaano ekyokutaano ekyokufa tukiruddeko olw'ensonga nti ye program etulumya emitwe ffenna ate nga tolina kyagikolera n'okubaawo mu mbeera zonna tulina kusaba busabi Allah tutwale nga atusiimye batugamba basalafu abategera irimu eno Sheikh Turaifi atugamba nti mu bimu ku byewuunyisa bw'oba owandiika mu kitabo obwongo amaaso amatu omukono byonna bikuŋŋanira mu kantu ako wogenda okuwandiika ennyukuta emu kyamanya gange nze Ahmad eyo ng'ogiwandiika 90% ey'omubiri gwo ebiri awo si bwe guli kuba tuyinza kuwandika nga amaaso gatunudde eri era tuyinza kuwandika ng'owulira birala bw'oba owandiika amagezi amatu amaaso ebirowoozo emikono bisentalingira mu kafo kaki naye kyewuunyisa bwebajjamu emisitale mu lupapula bikyama byowandiika kyolabye omusajja omuzungu yakola ekitabo nga kirimu emisitale lwaki bikyama nga tubiwadde ebintu bingi amatu gali kuno amaaso gali wano obwongo buli wano omubiri gwo gwonna percentage ennene econcentratinze kantu kaki lwaki bikyama nga bajjamu emisitale mu kitabo oba oyagala tuyagala birina okukyama oli kyava ateekamu emisitale naye nnemanyi kyategeeza wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ana ategeeza Quran ategeeza gwe n'eddiini yo nsala nnyo layiri nsiba nnyo mande n'olwokuna siva mu madarasa eddiini yange njiwa obwongo bungi nnyo era ojja kufaanagana ng'oyo awandiika mu kitabo nga temuli misitale weetaagayo anakuumira ku musitale ogwo nga bwolaba omuzungu yakubiramu emisitale mu kitabo osobole okutandulira mu musitale nga muwandiike kosaala otya weetaaga agenda okukumira ku sirat al mustaqim yani kitab Allah al Quran obutayisamba Quran al Karim kuyambala ejiribabu egwe yonna naye nga weesambye Quran al Karim khalas obanga wandika mu kitabo omutali misitale era bwomala n'oteeka eriwo n'ogira bwetuga bino nze mbiwandise nga bikyamye nnyo ye omuzungu n'akuyanguyiriza n'akubamu emisitale otambulire ku sirapu ku luguudo olutereevu obulamu bwaffe twetaaga nnyo Quran okusigala ku siraatu al mustaqim twetaaga nnyo Quran okusigala mu siraatu buli kaanaku mu programu zo mulina okubamu akaddako okusoma Quran ne bwe ziba dakika 5 naye nga kali ku daily basis kiba kya bbeeyi siraatu al mustaqim eyo Allah gyayogerako eri gye yesembera luguudo luli straight eri gye lusembera ewali ejjana naye ku siraatu okwo kuliko obuguudo obuvaako obudde ebbali ku left ne ku right buli kaseera osanga akaguudo akadde ebbali buli kaseera nti wala tattabi'u subula buno obukubokubo obutono bwo si bunene butinitini budde ebbali towetangayo bugenda kujja ku siraatu al mustaqim oba ovudde ku main Sheikh Turaifi atugamba ekikulu si kutuuka siraata gyesembera wabula kufiira ku main ng'obadde tokyamye ebbali ekikulu si kutuuka siraata gyesembera wali ejjana eri kufiira ku main buli ofiira ku main bajja kukimala kutwala omaleyo tuge mu jjana
kalumanywera waali kwe kufa ng'obadde olina akakubo ok'okutta akadda ebbali n'ogyofiira eyo awo wali embaga anti omuvubuka omuto wamaniyu ate alina ogiraba waali tewali kifo okujjako ebbala y'omwenge ekikulu nze sinywa kangende ndabire eyo olwavudde ku sirata almustakima awese mukakuba akebbali singa afiira eyo aba tafiidde ku sirata nze tiimu yange esamba tombuulira kigambo kyonna omupiira gutabudde abavubuka twaliko ku mbaga emu ng'omugole waase eno ng'esamba naye buli kaseera yajjanga essimu n'akuba guli gutya buli kaseera mu dakika nga 5 ng'akuba essimu abuuza abali ku mupiira eri guli gutya kakireka bamugamba nti bateebye tiimu ye eteebye kati nayagala amanye omuzannyi amanye omuzannyi ateebye eggoolo n'eddakiika zateebeddemu nga jjukira nti mu Buganda wano omuko azze okuwasa amaaso gonna bwe gaba teeka wali mu kidala wakati wali buli azze n'amaaso gaba kuki naye yakukutanga n'essimu bw'ati n'akukuta n'essimu n'alabi n'akukuta n'essimu Sheikh Muhammad Seka yaŋŋamba nze abalaba emipiira banneewuunyisa ono alaba omupiira gwa ddakiika 9 ono najja mu sekendi 10 n'amubuuza guwedde meka 2 ne benkana 2 kati ate ono naye yenkana oli agulabe eddakiika emmeka ati rano ne bamubuuza guwedde meka 2 bagayinza okunnyonnyola paasi bedda bwe zitambula bwe zidde eno kutema endobo babuuse batomedde omutwe amakoona era ekigendera ekiri eri 2 kati ono akozesa sekendi 5 gwe n'okozesa eddakiika 9 ne mwenkana awulidde kakati ekikulu kufiira ku siraat so Allah tutire ku siraat nga kiwese mu buguudo obwo bubi nnyo obwo buguudo ate buli kaguudo kuliko omukozi wa ddaawa akuyita tokyamyeko wano mukulu kuliko customer care tagambika noba toli wakukyama niye oli aliwo akusikiriza okukola ki okukyama oteekeddwa kwesiba 2 buli kaguudo kogenda okusanga kuliko akukowoola so Allah tukuume tuleme kukwata bukubo obwo tusigale ku sirata almustaqim era tumusaba tutwale nga tusiimye alqadar okugera kwa Allah tabaraka wa taala yakwesigaliza yeirimu ya Allah gyeyesigaliza teri agimanyi abasomesa ba tawhid oba aqida bagaana nnyo bisima ennyo ebya qadar kubanga biyinza okukutabula oluusi nga tulina bwongo bujja bitegeera ebintu ebikwatagana n'okugera byonna ebigenda okutuukako Allah yabiwandiika min qabl khalqi lkhalqi fi lazman byonna ebigenda okutuukako Allah yabiwandiika nga tannakola bitonde birala byonna n'emirembe negiyitawo ate emirala nga bwe tonnajja amannya gange nze Yasiini ziraba muzaale byonna ebigenda okutuukako mu birungi n'ebibi Allah yabiwandiika nga tannakola gulunansi Allah yabiwandiika nga tewali kyabaddewo ate ne bibeerawo bubeezaawo nti wali wajja kujjayo omuntu bamuyita Yasiini ziraba muzaale ali wangala emyaka bwegiti alifuna bino alituukibwako bino ne bino alifiira wano n'abiteeka wali ate wayitawo emirembe emirala nga tanatonda bitonde ebyo birala min qabl khalqi lkhalqi fi lazman yabiwandiika ne bibeerawaawo nga tanatonda bitonde ebirala ne biyitwako n'emirembe generations ne zijja nga ziyitawo ne centuries nga bitereke oyo Allah waffe mu hadithi al-Qudusi Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi yagisomera basajja ba Imarati eyo ne batya ne bamuwa obufumu bw'essente Allah musasire Sheikh yafa yabna Adam hadithi al-Qudusi wange mwana Adam la takhafanna min dhu sultan totyanga kirimanyi yenna omufuzi yenna omukambwe ekijambiya tomutyanga wa sultani baqiya ate nga nze n'obufuzi obutaggwawo totyanga mukulembeze yenna kijambiya nga Allah waali ate obukulembeze obwa Allah tebuggwawo bano abalala bukola ki
bakya ku makya nga takyalina buyinza wadde second negenda mu maaso la takhafanna min dhiqi rizq toddangaawo nootya riziki ng'omugabirizi wa riziki waali nassaako akagambo akewunyisa wa khazaini la yanfaddu abadan amawanika gange tegakalira oba yola kawunga oba bijanjalo oba nkoko oba nyama matooke amawanika gange tegakola ki teweraliikirira nga riziki olunaku n'olumu nga nze wendi allaho nyini mawanika ate agange tegakalira bwogenda mu lusuku olulu okutima etooke nga temuli oba n'ogenda ku ATM nga wazimazeeko nejjukira nti wa allah tezikola ki ewa allah tezigwayo hadithi eyo nzibu nnyo ezzamu mwanadamu amaanyi eyo hadithi nzibu ezzamu nnyo mwanadamu essuubi abadde nga yagwamu essuubi yenna ali awo ati nkoze ntya banangina balizaaki nyini egaba riziki waali ekyo kimu ekyokubiri awobwe tewakalira talikya ku makya nti we amawanika ge gakalidde kubanga bino byonna byetufuna biva mawanika ge allah tabaraka wataala amawanika ge tegakalira abadan kati byonna ebituwandikako alqadar nga sunabaawo al ajal madama al ajalu baqiya kana rizqu atiya kama qala ba'd as-salaf as-salihin ebbanga lyomala nga ajali yo tennatuuka riziki ejja kujja toeraliikirira madama al ajalu baqiya ebbanga lyomala ng'okyali mu nsi ajali tennaggwayo kana rizqu atiya riziki yo weeri kubanga omuntu omulamu alina okulya alina okunywa omufu yatalya amakulu ajali ne riziki yo bya luganda era yo ajali ebeerera etuna wali ku riziki asigaze emimondo emeka asigazeyo lita z'amazzi meka ez'okunywa amazzi gaweddewo kati ate emimondo negyo giweddeyo ajali ng'ekusika bitambula ebi omulimu gwa riziki kulabiri omulimu gwa ajali kulabiriza riziki kubanga tayinza kukutwala ng'okyalinawo amazzigo oba ekyemisana abadan era tuba n'abalwadde mu malwaliro ng'ali mu mbeera mbi yalekerawo okulya n'okunywa najjadde engulu n'asaba ekibumba n'ennyama y'embuzi n'agisaba n'asaba ebintu kumukumu amasimu ne gavuga bannange haaji te alhamdulillah twebaze allah yasaba ekibumba ne bakireeta n'akirya n'asaba ennyama y'embuzi n'akirya n'asaba akatogo n'asaba obusera kumbi azze kubikima era waite ennaku bbiri kimutegeke tugenda kuziika kyate gwe mwatugambye yateredde gwe mwatugambye nti yasabye n'ennyama y'embuzi eyoyo kubanga talina kugenda ngeni wakyaliyo riziki alina okusooka ogimalawo obulawo omulwadde watabuka kubanga omuntu omulwadde ebiseera ebisinga tatera kuwomera byakulya naye n'atabuka n'asaba buli kintu ate ng'akirya buli kyemuli takyalya amaanyi ne gabaddamu abajjanjabi ebiseera ebisinga abazze akwataganye mangu riziki tekola ki talina gireka alina okugenda nayo tatulekera liita ze za juyisi tatulekera kiro ze za kawunga tatulekera za bijanjalo naki ayinza okugamba ebijanjalo n'akawunga byenjagala kyokka eddwaliro limulimu lya bbeeyi tebabifumba nawo nimukola bukozi order nebabifumba alina okutwala kakota kakadde kasigadde kati al ajal wa rizq ebintu ebyo byombi bitambula byombi naye ng'ebyo allah tabaraka wataala yabiwandiika dda ebigenda okutuukako nga bwe tujja okulaba mu hadithi ejjaawo mu maaso ey'okuna insha allahu tabaraka wataala ebyo tusobodde okwejjukanya ekiro kyolwaliro الآن مع بعض الأسئلة والإجابة عنها jangu soma ebibuuzo jangu entagenda kusula kubaawo akiisemu. Assalamu alaikum. Tulina masijidi yaffe ekisugu naye kuliko kabuli mu maaso ekyo kiramulwa kitera.
alqabr bwebeera mu maaso ga masijidi gyetunula nga tusaala nga tewaliwo kikomera ayinza okuba nga mu maaso naye nga bwova ku masijidi waliwo bazimbawo ekisenge nolyoka otuuke wali entaana ekyo kiba kirala tusobola gisaaliramu bwebanga tewali kisenge ekyo gireke noonya masijidi endala bweba osaalira ebbanga lyemala ng'eri mu maaso era ekimu kirina okuvaawo bwe kiba nga kabuli yasookawo nemujja ne muzimbawo omuzikiti nga temulabye nti waliwo kabuli kubanga oluusi wayinza okawamirawo omuddo ne gugibikka ne mugula wano ne muteekawo masijidi kati ne bajja balimawo ne mulaba nga waliwo entaana eyo tekizuukulwa masijidi tugikoona ne tugimenyawo kubanga ekyasookawo kyekiina haqqi okusiganyi tugimenya tetuyiikulayo mufu wabula ate singa bwe kiba nga masijidi yasookawo ne balyoka baziikawo ate masijidi erina haqqi yosigala kubanga erina haqqu sabuuku eyasookawo awo tuziikula ki omufu webitebyo byawukana masijidi tugisondedde ebbanga ddene naawe ogirabye abantu nebankanya tutugimenye tugimenye kubanga omufu mu shariya tamala gaziikulwa byatiyuuka ebyo ekituufu kiri nti nawe mu magezi go obalaba nti masijidi ya ssente nnyingi okusinga omufu naye obusiraamu tebumugyawo okujjako bwe tuba tufunye omukisa omulala bannannyini kibanja kiri omuli masijidi ne baagala okidevelopinga kubanga ate mu bimu ku byewuunyisa singa omuntu ayagala okugaziya oba ekizimbe kuliko bakadde be baafa bali oba mukirizo bajjawo mu mateeka g'obusiraamu bagaa nti bwe baziikirawo bali tebalinawo bwetaavu kati ekibuga kikulaakulanye bala kuteekawo maduuka tumugaa nti bajjeewo lwakuba tewaliwo mikolo gikolebwa nga tubajjawo ate eyo mujjwa alina okujja ate mujja kiro mubajjayo ku ttaala walina okubawo amagi n'ebirala tewaliwo mukolo nagumu gwe tukola nga tubajjawo ate tumala okutegeera nti shariya etukkiriza nga tutandika kusimawo bantu wallahu alam. Assalamu alaikum. Imam, okukongola enseenene kikkirizibwa mu busiraamu? Kitegeeza ki ekongola enseenene? Mulimu okulumya enseenene, aljarada, enzige, asamak, ekyennyanja biina ennamula ndala mu nkolagana yaffe nabyo mu shariya. Ekyennyanja enfa yaakyo kuva mu mazzi. Tuyinza kugaa nti mukisale mukirumya mu kisale kife bw'otakisala bw'okirumya si bwe kuba enfa yaakyo kuva mu mazzi nekiba nga tekirina oxygen owaakyo oyo ow'omu mazzi yenfa yaakyo era bwe tukolagana nakyo mu shariya. N'enseenene n'enswa yenkolagana yaffe nazo gwekyali ku ekyo weebuuza oziteeka ku sigiri nga nnamu ne bazisa mu sefuliya nezookya ne zisambagala bwetyo bwe tulina okulagana nazo okuzirya. Shariya tetugaana. Ekyennyanja n'enzige enseenene n'enswa zo yazikkiriza tukolagane nazo bwe tutyo, ate ebirala nedda tetukagana nayo kubirumya mu mbeera efaanagana bwetyo. Wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, wasomesaako n'ogamba nti okugenda mu mawanga g'Abawarabu okukola kiri haramu. Nina mukwano gwange eyatandise ekibiina ekibatwala. Bwe nagezaako okumugaana yagamba nti abagenda ne babonaabona babeera balina bye banyiiza Allah, naye kwe kubabonereza. Kyokka ono mukwano gwange tagendangako yadde mu nsi z'Abawarabu. Alamulwa atya? Saagamba nti ogenda okukola mu Bawarabu kiri haramu. Nali neewaza ogenda okukolayo naye nga sikiri haramu. Ate ogenda okukola mu Bawarabu kibeere haramu ate mu Bazungu halal ku biiki ne mu myenge.
sinza gandi kiri haramu. Nali njagala kubalaga bulazi buzibu bulimu era nakati kyenkyaliko, era nze oli okumbuuza njagala genda Abawarabu kukola muga nti totegana kumbuuza kuba nsaagala, si kirungi. Abawarabu ensi zaabwe engagga zirina ssente, naye gwe bozebuzi kizibu okutuukako ssente gwazze kizibu ng'ate mbazungu. Muwarabu aba mugagga naye gwazze obuzi kizibu okutuukako, era bukutuukako butini. Ekyo kimu. Ekyokubiri, amawanga ago kati nga Saudi Arabia mawanga magatte. Okwata omwana w'omuwala n'omuweze Saudi ng'akulira mu Afghanistan yalabanga Muwarabu, akulira mu Pakistan, mu Yindi, mu Nepal, kubanga buli nsi yonna weeri wali. Kati basaako ekirevu n'ekitambala ekimyufu golaba nti Muwarabu. Kati empisa emize emibi gyonna negigenda gikuŋŋaanira awo, yagabwe nti Abawarabu batubonyaabonya naye ng'akulira musajja mu Nepal yambonyaabonya. Ekyokusatu, ebintu kalica y'abasajja Abawarabu kubo aba ali bulungi, naye bwagikuteekamu gwoba mu kubonaabona era oba mutoca. So ateeka nga ku sayidi eyeye awo awulirira emirembe. Ekyokulabirako, Ebwarabu omwana omuwala tatambula, amala emyezi 4 mu nnyumba nga tafulumye kwadde olunaku n'olwo. Kati tebeezaamu omwana omuwala wadde aweereza emmere mu Uganda wano ng'atambula ekibuga n'akimalako, omusibira mu nnyumba omwezi gumu b'omusse yenna era gandasa. Ate bonna bwetunulira salafu salihiina ffe betweyitamu tuli ku nkola yaabwe, baasalanga ku swala ng'ali on the way. Olunaku lwaba mu safaari bw'ati wasala, naye bw'atuukayo eri taddayo kukola ki. Naye ffe olw'okuba tetwagala nnyo bintu byakusaala ebyo jamaana twerimbika mu kali akawaayiro. Nze ndi musaafiri ate jjama enkakatako ng'asalira mu nnyumba. Gwe osalire mu nnyumba okumala emyaka 5 oligenda okuddamu okuddewo mu kusala jjama nga ekuzitowerera. Tuli ffenna. Era n'oyo omuntu ali mwezi ensi ng'aliyo emyaka 5-7 tumuteekamu ono ali avuga safaari. Obulamu bwate bukyali bwa safaari obwo, efuuka mbeerayo tosala juza. Wallahu alam. Assalamu alaikum. Bukwakulizo ki obukkirizisa omukyala okufuluma mu maka ga bbaawe era omukyala akkirizibwa okuvuga emmotoka? Okufuluma mu maka ga bbaawe nga bafunye obutakkaanya oba nga tasabye ogenda okukola? Omukyala ovuga emmoloka akkirizibwa, tekiri haramu omukyala ovuga emmoloka. Ate bavuganga embalaasi. Kati emmoloka n'embalaasi golaba ki ekisinga okuba nga kikakkamu? Embalaasi ekusundasunda wenna. Saudi Arabia yali yakigaana nga batiira okuba nti ewaka balina kapasite efunira buli mwana alina emmoloka, ng'abaana babala bajja ttambula bokka. Bali bakitiira ekyo okuggalira obwononefu. Okuggalira ki? Kubanga batamanyi kuvuga mmoloka kiba kitegeeza buli wanaatambulanga ajja kuba n'omuntu, naye buli waba ng'agimanyi asobola okutambula yekka. Ate ekyo kya bulabe mu bikola eby'obwononefu, naye nga tekiri haramu mukyala avuga mmoloka. Aba avuze embalaasi ate n'entula y'oku mbalaasi ogimanyi, si ey'okutula ku mmotoka munda. Omukyala ogenda okukola byombi Allah abyogera. Waliwo yamugaana mu Qur'an mu suratu Ahzab, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Yamugamba atuleeka. Allah okugaana omukyala okukola amumanyi, omutima gwe munafu, ayiikayiika mangu. Faqulubuhunna sariatul mayalani, emitima gy'abakyala giyiika ki mangu nnyo. Kantu katono nnyo bwe kati baba mugjeeko ebirowoozo nga bitaddeko ono amuli mu maaso awo. Yabatonda abamanyi, agamba batuleeka. Tuli ffenna mu suratul Qasas n'abaako engeri gye yabataamu ng'atunyumiza Nabi Musa alayhi salaam we yasanga abawala ku luzzi n'abayamba. Naye Nabi Musa ekyamwewuunyisa ennyo, abaana abawala lwaki bakola, abakazi bano bakijja kyokuba nti bakola.
yakyewuunya nnyo balina okutuulaka kwe kugenda nga ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdila riha wa abuna shaykhun kabir yababuuza akabuuzo kimu ti ate mwe kiki ne bamubulira byonna tetwandikoze naye kitaffe mukadde ensulo zino zijja kufinja nyonta kwe kuziyita ku luzi zinywe Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi bwe yavunula aya yatulaga nti omukyala tuyinza omumukkiriza okukola singa banga abawala Musa bye yasanga ku luzi omwami bw'asasula fiizi tujja funa kyakulya renti amuleme mediko efuke kizibu ate omukyala nawe akalimu kasobola okukola amakulu tujja kukkiriza omukyala akole singa wanaabe waka nga waliwo obuzibu omwami alemeddwa okutuukiriza ebivunaanyizibwa by'ewaka era bwe tunaba tumukkiriza okukola alina kweyisanga abawala aba Nabbi Musa bye yasanga ku luzzi batya balina hijabu super hijabu full so ya fitting ne legging ne kiki ya figures ezisiba zonna ne zidda ku ngulu ekyokubiri adamul ikhtilaq nga tebitaba mu baami kali akagamba nti fawajada tadhudani kitegeeza nti yasanga wajada ummatan minan nas yasanga abantu bangi ku luzzi ya sukhun nga banywesa ebisolo naye ng'eŋŋumi ekaaba mazzi ga lutalo wawajada min dunihim imra'ataini tadhudani bw'ayisaayisa amaaso nalengera abakyala babiri bali nga batangira embuzi zaabwe zireme kunywa mu byamwewuunyisa bali bateekeddwa okuba nabo baleese embuzi kunywa lwaki bazitangira ekyayi kibatangiza embuzi nga singa etoloka negenda mu zaabali ajja kwetaba mu baami ya imma okubeetaba mwanjala mpeeza embuzi yange eri mpeeza embuzi yange ayogere nabo abayingiremu kwe kutangiranga ezaabwe bwe bati bali banamala okugenda obuzi obunaaba busigaddewo ezaabwe zikole ki zinywe amakulu omukyala anaakola alina kuba nga abo hijabu nga yeeyo si ya fitting yeewala okwetaba mu baami era emirimu bwe giba gyakwetaba mu baami nakubeesimbamu kubakanulira maaso ate gwe guba haramu tajja gukola ensa era Nabbi Musa baabimunnyonnyola nga ye Allah yamuwa amaanyi ge naga mumpe embuzi zammwe bali bonna n'abajjayo n'abasebbali na sayizi abo baye bajjayo atya Mungu yamanyi abantu abali mu kinaana nga bo bennyini beekuba okwemalawo ye abajjayo n'abasebbali wali ne badde bali ezabano ne zinywa n'azibaddiza kanaga namwe muzeeza mwe zinywe yabona yabajjayo n'abanyweseza ekyokuyiga ekiri awo omukyala yenna bajjanga mu maaso go kubanga abaana bawalabu balagavu balungi omukyala bwajjanga mu maaso nga alina obwetaavu gy'oli nga mubalagavu weyise nga Nabbi Musa alayhi salaam mmalako obwetaavu buli si kusaba kanamba kasimu nakumubuuza mufumbo basi mufumbo era ebyokufumbira byogerako ki kati nze ondaba otya buntunulira bwoti tuli fenna mmalako bumazikazi bukaluwa kali kokka Musa alayhi salaamu lwamuyitiramu ng'ekyetaago kyabwe akisobola kiyamalako naga nti embuzi zammwe ziizo ne bagenda eka ebigendera by'ebyafaayo ebyo mu Qur'an baba bagamba nze naawe so si bone batunyumiza Musa nayamba abawala nagenda abagamba ffe abantu bangi nnyo omuwala asimanyi eno semester esembayo tuition yaganye ate ebibuzo byange bisembayo nti mmeka kakadde totegana kukawedde tuula wano kalagana tuula wano nga omukono gwayiseemu dda guli ku lugoye lwoli bw'oba olina obusobozi omumalira ekizibu kye mala kizibu kubanga otunulira ebyaddako Musa alayhi salaam bye yafuna jjukira Nabbi Musa alina ebizibu bye naye Firawuni amunoonya kumutta ate asanze abalina nabo ebyabwe ate nga bye balina abisobola ne Allah namumalira ebibye si bwe guli ne Allah namumalira ebiki olwamala ekyabano nalo namumalira atuse mu nsi mpya tamanyi wakusula n'alyanga ki ngenda kulaga wanzira wa buli yafuna omukyala buli yafuna amaka
n'afuna n'omulimu contract ya myaka 9 yasayininga contract myaka emeka ffe nga negye tukolera tetunayo garanti ku mirimu sabi nabakola ki Allah byamuwa mu kuyamba abaana abo abawala bye bitutawanya okufuna omukyalo w'eddiini atakujuze ye bwe yafuna okufuna ekisulo nga tebagenda kukonkona n'akalimo Allah yabimuwa ng'ayisiza mu kuyamba abaana balwa yayamba bayambi tabalina muntu ogwamu naye gyali myaka gye nvubuka muto muwarabu baana bawala bato bawarabu balungi myaka gyegimu nesiba akaana akawala n'okagamba nti bwontunulamu bwoti olaba